Abubakar. I'm the County Sheikh in Mbale Twale Muslim Council. First of all, I will thank the group called Women with a Mission who invited us here for the training. The training was very good because ebadde ekwata ku mbeera abaana baffe ab'obuwala ze batera okubeera nga bayitamu, naddala mu kaseera ke bayisibwamu nga batambudde bubi ate ne babeera nga bafuna embuto. Nze ng'omukulembeze w'eddiini ey'Obusiraamu, omusomo ogwo gubadde mulungi nnyo kubanga Obusiraamu bugamba nti wala takarabu zina, tosembereranga bwenzi, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Obwenzi kikola kibi nnyo ate kitwala omuntu abukoze mu kuzikirira. Naye ate omwana omuwala bw'ebeera ng'asendasendeddwa n'omwana ow'obulenzi ne butuuka ku makya ng'amaze okugwa mu kikolwa eky'obwenzi ate n'afuna olubuto, does not mean that that is the end of that child. And doing abortion is very bad. At least let that person stay and let her produce. And after produce, that child will also be encouraged to go back to school. Kubanga bwe munaagamba nti mujjamu olubuto, according to what we have learned today, it may lead even to her death, which is very bad. Nze ndi sheikh eyasoma amateeka ku Islamic University in Uganda, naye tewali ku baana bato wekigambira nti bwebeera ng'akoze obwenzi n'afuna olubuto alina kufa. Nedda. Awo n'amateeka ga sharia gaba gamuteekako punishment y'okukubibwa nti embooko 10, naye ate tekimwekaleginga nti afe. Naye bwe tubeera wano mu Uganda, ago amateeka wano awaffe tegakola kubanga tulina the Uganda Constitution. So we encourage them not to abort, but to be patient, let them deliver, and after delivery, let them go back to school. Obusiraamu bwogera ku kigambo ekiyitibwa tarubiya. Tarubiya y'endera y'abaki, nurturing of your children. Omuntu ng'omuzadde kebeere taata, kibi nnyo abantu okutegeerera mu bukambwe bwokka nti taata waffe mukambwe wuuyo azereka tuddukewo. Taata olina kubeera mukwano gw'abaana bo, and these children must be free with you. They can ask you anything. So kitegeeza nti omuntu omuzadde yogerako n'abaana bo naddala ebikwatagana n'obutafuna mbuto nga bakyali bato, the dangers, ebizibu ebirimu. Bw'obeera ng'omwogeredde bulungi, omwana ajja kugamba nti taata yaŋŋamba. Ate mu mbeera eno there is not only kubeera nti omwana afuna lubuto with conceiving, but there is also AIDS. Omwana ayinza obutafuna lubuto naye n'afuna obulwadde bwa siriimu. So our contribution as parents, or my contribution as a religious leader, I encourage all the parents at least to talk to their children mu mbeera efaanana bwetyo. Era kino omulanga tugukubira eri abantu bonna. Bw'otunuulira Uganda as a country, waliwo moto yaffe gamba nti for God and my country.
kiba kiraga nti mu kutya Katonda amagezi mwe gasookera. Abaana baffe tubakulize mu mbeera ey'omu muzikiti. Kibeera kibi nnyo omuzadde n'ogenda mu muzikiti n'oleka omwana wo, ate naagwe omuzadde osobola okubeera nti obuulirira omwana ebikwatagana ne Katonda nga bwe biri. Omwana ajja ogamba nti taata yaŋŋamba ekigambo bwe kityo, naddala okumugamba nti munnange nti ye okola obwenzi kibi, naddala muki mutiini. Naye ate okugyamu olubuto kibi nnyo, kubanga bw'ogyamu olubuto oba ossa omuntu, kubanga bakubala omusango ogwanakomola. Ekigambo ekyo kibi nnyo. So twencouraginga abaana baffe abazadde eyo wansi okubeera nti abaana tubakuliza ku musingi ogw'eddiini, kyekisinga okubeera ekirungi. Amanya gange asigaddewo nga Sheikh Makomba Abubakar, omukulu ow'Etwale ery'Embale, wano wenyini wetuli ne hoteli weli. This engagement, we are going also to have induction workshops at the Etwale level. We are going to call upon our imams, talk about the issue, and let them also go back to their mosques and talk about it through the sermons or in different engagements, burials and whatever. Embeera ejja kutuyamba nnyo Tabaraka wa Taala. I am Venerable Reverend Amos Wafula, Archdeacon of Naumali, representing the Anglican faith in this prayer workshop that was organized with Women with Mission. It has been a wonderful session. We've learned a lot about our focus and our assistance towards the children, especially the young girls, and even the youth in general. And the matters concerning children, especially the girls, as religious leaders, we are supposed to talk about their being, especially when they reach at the stage of adolescence. Sometimes they can find themselves pregnant, unexpected pregnancy. Well, that one, as religious leaders, sometimes when these girls enter into such an act, they want to abort, which is not biblical. We are supposed to teach them in a manner that they respect what God has given them, but also allow them to talk about their future, because their future matters a lot. Being pregnant, well, even if it's an accident, but it is not the end of everything. There is future in lying ahead of them, which they need to organize and probably carry that pregnancy, and then they deliver the children safely. Sometimes they are misguided to take just unexpected abortions, and they find themselves in danger of dying. And once they die, we would have lost them. So we as religious leaders, we have forums. We can talk to them through the pulpit service. We can talk to them during funeral services, and also create counseling boardrooms where we can address these issues, so that our young girls live a life that is well lived without dying and leaving the earth very early like. Amanya gange Tunsime Anet, ndi musumba mu Rivers of Life, naye nzize wano Women with a Mission kuba byenjiga oba okubaako ne byenjogera
abaana ab'obuwala n'abakyala nga bajjamu embuto mu ngeri etasaanidde balina ensonga ezibatuukako. Ensonga ezo nga tebalina gwe bazibuulira. Abazadde abasinga obungi batiisatiisa abaana, bagamba buliko omanyanga nti ofunye olubuto oyitiranga eyo. Tulaba nti ekintu ekyo tekikola makulu. Nze ku lwange mbadde ndowooza nti abaana tubafuule mikwano gyaffe, twogere nabo, kubanga obuzibu bubaawo buli wamu, oba ku ssomero oba waka. N'ekirala abazadde tukoze nnyo emirimu ne twerabira obuvunaanyizibwa bwaffe ng'abazadde. Omuzadde akomawo saa 4:05 za kiro ava ku mulimu. Kati omwana alyogera ddi naye? Abaana abasinga obungi babeera awaka ne ba housemaids, houseboys. Era tulabye emisango gy'aba houseboys ng'abaana b'awaka babakoze embuto. Waliwo sitori emu omukyalo omu abaana be 3 bonna abawala nga bali mbuto za muvubuka shamba boy. Kitegeeza nti abaana tetubawadde kiseera, bamaama ne bataata. Guno gwandibadde mulanga nti tukomewo eri abaana, twogere nabo, n'abakyala twogere nabo. Ffe nga bannaddiini kitukwatako nnyo okubyogerako mu kkanisa n'ebifo bye tuba tufunye omwagaanya okwogera nti abantu baddeyo balowooze nti basobola okubeerawo, yadde kino kibaddewo naye osobola okubeerawo. Mu kifo ky'okugyamu olubuto, okukozesa ebiragalalagala n'okukola ebitasaanidde. Maybe ne bannaffe ab'omu malwaliro tubadde tusaba nti bayengeejinga ennyo mu bantu aba batuukiridde, babawe counselling, kubanga tukkiriza nti omuntu abadde mu bantu is a very good counselor. Maybe n'ebigambo ebyo abasumba, bakyala bannange, women leaders and all leaders at any level, mbadde nsaba nti omulanga guno gutuuke gye bali, basobole okukitegeera nti abaana batugambye nti abaana 14 oba abantu 14 abakyala, abawala oba bamaama bafa buli lunaku olw'okugyamu embuto mu ngeri yaabwe. Mbadde nsaba nti buli omu gy'ali, oba basawo oba basomesa oba basumba bannange, tubeeko ne kye twogera eri communities de tubeeramu, abantu babeere sensitized, baleme kufa mu butamanya. Oba Samwiri mu bujjuvu bwalyo, ndi chairman ow'Ambale Church Elders Fellowship, ekitongole ekitwala abakanisa ag'abalokole bonna mu kibuga ky'e Mbale. Olwaleero tubadde mu musomo ogwa Women with a Mission, ne babanga batubangula ku kintu eky'abakyala oba abaana abawala okufa nga bazaala nga bajjamu n'embuto. Ekintu ekikulu nnyo okukitegeera ffe nga bannaddiini oba abantu abakulembera mu nzikiriza. Abantu tubabuulira enjiri ogenda mu ggulu, ebiseera ebirala abantu beerabira nti abantu bali ku nsi. Tukyakolagana n'abantu paka lwe bagenda ogenda mu bwakabaka bwa Katonda. Tugendamu n'okukkiriza naye nga te bantu bennyini ababeera ku nsi eno Katonda kwe yatuteeka. Bakyakola ensobi, bakola kino na kiri, kati ffe ng'omulimu gwaffe ng'abaweereza ba Katonda ku nsi n'abantu be tulabako. 1, tulina obuvunaanyizibwa oba tulina okutwala obuvunaanyizibwa okulaba nti tukolagana n'abantu abakola ku bintu eby'obulamu. Kati Women with a Mission balina information entuufu yetusobola okubanga tupasinga oba okuyisa okutuusa eri abantu abatukkiririzaamu, abayigiza mu Kristo Yesu, ate nga bali wansi w'obukulembeze bwaffe, ne tubayigiriza ebintu nga biriko information eri relevant, nti omuntu n'ategeera nti ngenda mu ggulu naye bwe mankoze ensobi kakati oba nenfuna olubuto nga sinaabafumbirwa nakudduka mu kyaki. Kuba tulaba abantu bafuna embuto oluusi ffe gye twaliise mu bwenzi ne badduka ne babone mu kyaki. Ogenda ewaka naye yadduseeyo, kati nolaba omuntu ono agenda kuddukirawa. Adduka 1 kubanga alina okutya, ekyokubiri afunye okuswala. Kati ffe nga kanisa ey'abalokole, nze ng'omukulembeze waabwe Samwiri Wanyaye, ekisookera ddala ngenda kukunga abasumba b'enkulembera 36 mu kibuga kino okubanga nyanjula omulamwa guno nti ffe tulina obuvunaanyizibwa okwogera obubaka obutuufu eri abawala baffe nga bwe twayize
between 15 years ne ku 19 oba 15 myaka ejja 15 19 be bali mu kabenje kano oba mu katyabaga kano tubayambe tutya tukolagane ne Women with a Mission balina information tukolagane n'abantu abamalwaliro balina information ku church level tutandikire mu church then abavubuka benyi tuba tumaze okubayigiriza tusobola okubakozesa okutuukira abavubuka banaabo nga bwe tubawagira n'okubatuma batule mabega waabwe. So nze nzikiriza tugenda kunga from church tuve ku church community bwa kanisa ebeera mu bantu ate abantu bayinza okulowooza nti abo abantu babuulira kigambo kya Katonda kyokka ate nga kino ekintu abantu abajja mu church bajja nga babi boonoonyi ffe tulina okubayamba n'amagezi ag'obwa Katonda era n'amagezi ag'okwekuuma. So family oba amaka abantu bali busy bamisinza obuvunaanyizibwa bwabwe batuweereza abantu bagamba kati oyo ndowooza kanisa egenda muyamba akati ffe bwe tubanga tulina amagezi agaleetera abantu okukola obubi ku bulamu bwabwe then tuba tulina kye tubula naye manyi nti bayibuli eyogera buli ku mbeera yonna ey'omuntu gy'ayita mu ku nsi. So nzikiriza nti wamu n'ebitongole nga Women with a Mission n'ebitongole ebirala ngenda kubanga ntuusa omulamwa guno eri mikwano gyange abasumba tulabe ntuyamba abantu ba Katonda bagende mu ggulu nga beeyagala ate nga balina amagezi. Ndi speaker wenzu y'Masaba baatebire ekitabo batukunakola kutyena kubona kuti kukendeeza ku bisumbu mu palo mu nyanga yekuza kuba n'epalo baana baleke kukubulagako naabi kunagezako naabi kubona kuti baana emyezi gino giyitamire egikabantu kakukinada nga kubakala baana epalo kuludwera kuyimisamu naye ati kuza kwigulayo epalo mwezi gw'omunaana. So agati anoosi baana bana basefu nga bali mu masomero kadudi kali kubasumbuwa dda naye nga kwamaire kwigula epalo mwezi gw'omunaana nikugezako naabi kubona kuti bakadodi kubigonzerera kawo kukuba zingoma luvannyuma lw'essaawa 12 dda ne baana banyale kukyebulira kugobolengo mu nyanga nga niyanze yakibona birengo kubanga zingoma zifuga paka kiro baana baira mu ngoma majesigosiga bamukukina baza kuganga mukanga hanze abazireko bakasika na kugenda kugobolengo mu nyanga naye baduyana ni abantu bakali balayiba abakozesa ate nekyongere kuleta zinda zikaganiwa mu baana bajeji. Baba shiri liba kubusa baana wabasomesa kediriso maliro lye mu bibiina dda kyali mu luzungu baliwo non-formal education nenga ibaleda kubanga bamanya bitu buvunanyizibwa bwawe nga batu bamasaba nekumanya engeri yekumenya nga batu banano bamasaba yamiradera kunzibitisa sambo kudeeka negimirimu gitamire kulima nekunagana kutana abisira mu kiri kuyinyana kugobosa baana kumanya kubanga zinaku zibasali bamenya bugali bibirire buvunanyizibwa bwawe nga basali bakola nti baana ba Museveni baana bega masomero bonga basindikira omwana ensonga kama tumusali aliko nibyasaka kukola kina kutamanga asomesa omwana nekiri kinaledda abaana kutamanga abagobola emibiri y'abantu bafayo kubasomesa bayige kudeeka bayige kusinga zingubo bayige sambu baana sambu bereza agalanga tane naabi nekiri kikira baji usually kibyawo mu mwaka gumukana nekwabone nga mwaka mukana ibaale kwabalekere enyange ngali baana bagaya bakufibwa kubulagireko mu nyangayo kuza kutawonizi semina zingi ekyezidira kiyiri kikina kiri kubawo kubenga kutagawo workshops zi addressing issues ziyambagana ni abaana adolescence reproductive health kubenga kugeza kukumanya they can live they can cope ni challenges ze kukola keri bululiko bunwanwa abomusezada bala bunyala bweza nga idi myaka 5 keri bululiko libere abomukasuli rede kusalada bana bala banyaba okula mabere mu cheka 2 kati ano singo muta amusira kambasa ati kati ano yumukasumuku ne mu myaka omujeche na asala omwana chikakina na mulinda ati
kale bino byosi binaba mu kusomesana kunikulegerana kunaambirawo nyene ni bachefe ba Women with a Mission kunaganikani bezikanisa kudabulire buli bantu ni gamasomero kubonenga bana birayo esikonanikira kuna promoting ani storytelling kuwize beza zingano kumiriro kuna teza ga sessions izo fireplace storytelling bana batusemo makuru gali hidden muzimbozi zebakuru baganika. Good afternoon, all our viewers. My name is Betty Balisalamu. I'm the Executive Director of Women with a Mission. I'm privileged to be in front of you once again. Today is a very good day because we have organized a dialogue between cultural leaders, between religious leaders, and also opinion leaders like media. We know that when you talk about cultural leaders, especially us in Bugisu region, the Inzu ya Masaba, religious leaders, the Catholics, the Protestants, the Sheikh, the Imams, and the Pentecostal, the pastors, have a very great influence in terms of shaping our narratives, our perceptions, our attitudes towards reproductive health. We have brought them together in one room to discuss how do they be able to contribute to reducing maternal mortality and morbidity. Simply meaning, how do they contribute to women and girls not dying or having serious complications because of unsafe abortions. Of course, we know that the law is restrictive. Unless the life of a mother is at risk, women and girls are not allowed to do abortion. So because the law is restrictive, we have seen so many girls go to herbalists, consult their peers, and they have used different methods, like using sticks or hangers to be able to remove a pregnancy. Because for girls who have pregnancies, very hard for them to convince them to maintain the pregnancy. So they opt for unsafe means. So most of them have died. Like I was saying, the number of every taxi crashing every day is equivalent to every day women and girls, they are 14 in number, dying every hour or 2 hours. There is a woman dying because of an unsafe abortion. There is a woman dying there. So how do we try to reduce this maternal mortality and morbidity due to unsafe abortions? So we have called upon the religious leaders, cultural leaders, the opinion leaders. How do we come together? Because it's not just an issue for women with a mission. It is an issue for cultural leaders. How do we, as the Inzu ya Masaba, be able to mobilize ancestors, do comprehensive sexuality education, do the shiri, which is equivalent to the chisakati, to bring girls together. Initially we had the fireplaces where we bring girls and boys and talk about these issues. How do religious leaders, the pastors, use their forums in the churches to be able to speak about these issues? You see, in the churches, when a girl is pregnant, they will be able, or a woman is pregnant, they will be able to chase them away. If they're singing in churches, they will chase them away. So how do they be able to have these conversations, even within the sermons they are discussing? How do they come up and try to contribute to these conversations? Yeah. Do you have noted that during circumcision time, we have so many girls and boys, young people converging together, dancing to Kadodi, and then, of course, sometimes, most of the time, this Kadodi ends late. And what happens when it's late? Girls are raped. We have had so many of those cases. We have registered so many of those cases. So we are urging the Inzu ya Masaba that when they are launching, we need a statement to be able to put a time frame, like at 6, where people dance Kadodi and then the girls go back. Because most of the time when the Kadodi ends late, rape cases are coming in, defilement cases. So we need a statement drawn from Inzu ya Masaba to ensure that Kadodi ends at a specific time, between 5 to 6.
If someone is gotten conducting a kadodi beyond that time, then they can be reprimanded, because it will help us reduce a number of teenage pregnancies and unwanted pregnancies within the young girls. According to the Uganda Demographic Health Survey of 2022, which is the recent statistics, of course it gives maternal mortality and morbidity to 189 to every 1,000 childbirth. But of course it generalizes maternal mortality. But its statistics note that the major contributors of maternal mortality is unsafe abortions. And unsafe abortions arise from issues like unwanted pregnancies or teenage pregnancies. And we know it's happening during the Imbalo, it's happening within the churches, so that's why we have called upon these stakeholders, key stakeholders who can be able to influence some of these conversations to be able to reduce like teenage pregnancies within the churches or within the communities. A message or call to action is this fight is not for women with a mission alone. It is a fight for the community. It is a fight for family. It is a fight for media people. How do we come together to ensure that we reduce, because we have talked about teenage pregnancies, but how much have we come up to be able to do strategies, workable strategies? We don't want to have so many actions, but what are those workable strategies? Is it comprehensive sexuality education, saying that girls should be safe instead of changing the narrative to be abstain from sex? Could we tell them to have it safe? You see? So I want to call upon everyone in our own capacity. We need to be realistic. How do we ensure to reduce these unwanted pregnancies, the teenage pregnancies? As women with a mission, what I want to say is, even when tell girls don't go into sex, of course girls will go into sex. Then how, if they are going into sex, how do you tell them to have it safe, you know, so that we reduce some of these teenage pregnancies? We need to encourage comprehensive sexuality education within schools, you know, have health clubs within schools, have these to be part of the sermons within the mosques and the churches, you know, have these while the cultural leaders are having their launch of the Kadodi in Mudodo, have them speak about some of these issues. If it's in Mudodo, they are having their cultural dances, their mara. How do they ensure that Tasso brings condoms on the ground, you know? So we need to have these discussions and be realistic in terms of the what is happening, and not just talk abstract, because the reality is the young girls are engaging into sex. We don't need to ignore that.